Uganda, Byogere. Bamba chikumi kuchikumi. Katolina iba wa Kenzo. Ndi iba wa Kenzo. Kwa hane Kenzo na hii ya tei ya gula yeo. Hate Kenzo yeo mutaga muna ya gula yiko vamba ngambi yika avili mutanga. Adina kuzimba yu chifo chafu chaka ligamu. Anake. Olo mungzo ni olu gambo. kati ila muna kicho. Chato kusa ni olu gambo. Mungzo ni olu gambo. Musaji osange zintu ya wale kata tegele. Nenga cheche ya sasu deguli yi kakashi milioni ya satu wa satu. Yoyo Eddie Kenzo. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali, ulikumu kutu kwa Uganda Byogere. Nyalaje sinzi lukubati ngu utuwiliza, utugobele na kubiliza subscribing, kusharing, commenting, asakono kunyiso mkutu kwa Uganda Byogere. Tuga matui na ye mboli imbele yukona analysis. Gatila kumsonga kovu mboli na msonga sakono kuwe mbozi sali za avuli jo. Nze kakala mde ansa. Atula basa yukona batu gobele ya. Ya mweba nyumba da yukua tinga mtu gobele ya mungeri ya mwe indala. Ya lukua tinga matege za antituli wa mune bandafa wa B2 Squared Collection. Bada B2 Squared Collection igenda kwele branding by the way. Anytime from now tudia kuwa tinga tubala angira business indala. Tujibali tili kunenga na ye ya angoye. Na maduka gali ya abili kati. So nja kuba mbategeza ekifo wekinabeera naye nga kiri mu bukola business z'abaana abato ngoye ziriko mpya tugenda mu season oba kusuula bakola kijja kubatenga ogendawo bakuwe byakabi tuina story gye tugenda kubatenga tugeraho ya mwana mulenzi Eddie Kenzo sako ne kalifaganaga Eddie Kenzo ku mawulire genfuna kigambibwa nti yafunye ttaka ya guze taka eriwe ya dala ikabili mutano chifu chimwe chisa inga chafu zimba kwa chifu chisanyu kilwamu binono kari faga naga ya bingamba uwa inifakti ndo za kansokemo kwe wiru umuulile kari fa ya badeke kanya kanya ndo manyesa dizese mto aliyo ya soka naja uku mande kati ya inga ya kavuru kumande wali uo ba property agent wawo kanyanda wabaita kalifa nga bagula office semto kalifa ni wamu wayo ni poloti kati ukose joo olida kuhulida ni wako maone kalifa manager wa property agent wako mawe kanyanda ku office mkuru baba chayao polisi mekiani iba sala kubu vina mamoto kagawe baadi wako miyo kolachi kati wako mwone watu wako muofisa o wawo naganti mufija ni muofisa mbeda o na hii katika ya bendo ya makuwa katika na nekalifa ya kukieno nekalifa ya yaliwe lani vogenda Facebook page ze ilo shobira vanga wamu wataka wagula uofisi kati polisi ya wakuteo vinyo kose jo wageza ako kwa galo kuruwa nane wakubama sasa o mbanga ni wama lani wabatuwala na henga tiba kuba abantu wane langa wetu abadeo kati polisi yo mchitundu ya ze ne wawalidi ne geza ako kuteka wembele obutabatwala baani ya babatute si polisi polisi ya mchitundu wabula bali baze nga bali muleya ne wajaye mundu kati wano mgeza ako kuwalida ne wakuba masasi nga bali muleya polisi yo mchitundu ya webili yao ila kumpi ne wajaye ne wageza ako kuwalida nga baba gambatwala wala bali ne wakuba masasi nga gata mtubuza mwende mbuze mseveni oluva nyuma ne babatwala ne motoka zaabwe kati na ye liru wakati manager wikifoche ya ata akomyo kubayo tu amulavye kukubayo kido na akomyo na inga inevi huu nduwa hao kate kumanya ya ate kalifa ya aliwa kato mnuo nyeko kari kari ya masasi gafu gana hiti na mala netuka netuki mala ngate baga amba polisi ya kutuwa la moto kaya avuli jonga yeweza mwilisi gade mwivuze mseveni chistu ufeze boba antuwala chari nsonga ya lichi vensonga te yali te kuwata kunzi ensonga yali nalivu manyewo company ya mpitaka kati ya mpitaka kuna nitulina ngele mjibizu geniza na yo na hii katuwe natandi kujira nga abantu wakupe kati bali na yo old friends bevali badiri nganga na vo nga beva anja yo usente bali beva anja milioni kumi na bili kakati uli nga yata demungo ya uli nanti kubawa dekali fetaka wako ze kipate vasa zembuzi neka kuwango uli ya liya inasaiti mpeji ya buze kakati webantu wale we ngenda malo kuchimba malo kuchimpe chintu ni tujia uruna kune mfuno uruna kuzijene ba kanso tu saini nge mpapula katupa tu saini nge mpapula ngo uli ya teze ababu nagenda ili ya nafuna ba firing squad ni vajia ni ba mkola chi
Bamuyola. Bajja bamuyole. Mujjamu sente. Kati era nange nagenda tuyomba nabo mu mmotoka ne mbagamba ekintu kye mukozi kya busiru nnyo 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 nnyo. Musobola oleetera abantu okwekalakasa n'okufa kw'abantu abalala. Kino ekintu kye mukozi kikolebwa omuntu ng'oba nti ayagala kujjako pulezidenti. Soni. Ni umuntu gwe mubanje just miliyoni 12 yaba wako ne miliyoni 4 tuweza kola kintu kitali yobwe kityo twanoonyeza government yena akalulu nitekayo na amanya gafa abantu ne batuvuma abamu ne batuchawa ukitegira naye temuyinza mukosa buyinza bwe mutyonga mbuza nyisa no malaga jaga kuba masasi buli wamu ndiri kutisa tiso lokoba kutademo busento jyo banji ukitegira yes so waliwo musajja gobaita simanya nambale nambere simanya nambale yali abanji oli bamuita boogere nga bali bagula ko poloti emabega ebintu bya myaka mwende emabega kati ono bwe yaguddewo kampuni empya naleta kalifa bicha mawulire buli kimuwe oli nawulire nugu naga omusajja ono alina sente naku zino alina mukugaba zipoloti agabira bayimbi so kati naatekamu sente aba firing squad ne bajja ne bakulakula commotion yawo era nagenda mbagamba kati singa mu butanu okuba kalifa sase ense bigenda mukola ki n'abantu abalala basalumanya ne nalumanya balukole ki nga tugenderemu zira ne bagambe bye mukoze fujjo bakwa n'omu kisogena ngoyogera nabo mu motoka omu nanti nabavumavuma mu motoka nemba kambu walira nga mazotegeera kubanga bwe bantuza mu motoka eyo eringa droni zaabwe ne ntukamu ne ng'olinga tuli mu bate kamu n'olyo boso we yali awo nanyini ttaka nga waliwo n'oyo amubanja naye mwali namugamba n'omugamba n'ennambaale nambeere simanya nambeere nakubidde simu wano wiiki jjo ne gamba nti oba mu sente ez'ommanja jangu nkuweemu ettaka twebale era omusajja wadde yakagula ettaka liko ikabiri mukaaga era yabawe bamu baguzaako ne kenzo kenzo naye yagenze n'agulayo ettaka eyo yabadde yakagula wiiki emu yaguzeeyo yiikanga bikoba asatu sente zonna nazisuubuddemu era ky'ovulaba ntandeko ne baana abayimbi bannangiri nabo nabadde siina zabbasasula era ne mbawaamu ttaka era kalifa ne mmuwaamu ki ettaka ddyo likyaliwo ne bakukutte ne baba bakomyawo kwanti byo tebikwatagana byo weeriri kubanga kyo sibu tunaffe twali tumanya nti waabe babasajja batuuse ku ttayimu y'okumpa ne baleeta poliisi beekuba bikyange kyange ekitegeera tutuuka kulaba batukwata nze naashi kanso wange waliwo ne manager ne dijja ogwentambula naye n'oli omusajja oyo boogere ne bateeka mu motoka ngenda okulaba nga bye banyumya bintu byabwe babimanyi gundi nkubanja wagamba okunsasula mpa sente zange kati ezo ssebo miliyoni 9 ze zibadde zaadidde zigenda okuttisa omuyimbi era ne mbavumanya abasajja abo ne mbagamba this is unprofessional oze gozza okukwata omumanyi bamukugambye n'erinnya ekikukwasa ba client kiki okitegeere so ekikozesa commotion buutyo kiki era ne nkyanziira ssemuto abantu bange ab'essemuto bafaane bange kuba kati nze nafuuse mutuuze era nti mbali nyala kugamba kubanga bankubidde essimu ne bangamba tubadde tusaba omutubuulizeeko yali mu mbeera ti manager twamulabyeko ng'akomyewo naye tetumanyi oba ye baamutadde naye manager abimaze era nga omanyi ebintu by'ebbanja igwa mangu so nange navaayo nze navaayo ku olwo lwennyini bwe natuukayo nibagamba bano basibano tetulina kye tubaagaza naye olwokuba kalifa ne mbagamba munyonyono erinnya lyange abantu bagenda kuba kalifa mubbi munkutenga mubbi mungwe risiki y'amaanyi nnyo abantu awo ssaawa eyo bayinza okwekalakaasa so embeera bwetyo bwe yali ya bintu byali byamabanja kulike bibaawo kasi ekirungi tebyabadde nti oba oli yabba oba tekikwatagana ku ttaka lyaffe lyennyini lye bagambadde naye ng'abantu bange tekizo bagamba ndi seefu ndi bulungi nnyo bino byali byakwebanja kyakya nambaale bamumanyi manya nambere nabo bennyini bamumanyi n'oyo eyagwegwe nali naye boogere babamanyi bintu byabwe mpalana ate baali ba mikwano nga bakola bonna kalinaye abantu era ekintu kye baasaba nja kuweerezako bukiripa obulabe munnaye kuba ekintu bakimpeera ku stage najja kunywamu bunywi ku restaurant awo ne bagamba eka ne bagamba nnaye bivuluka tebaabisiba sisobola kuyimba ne bagamba kubemu akapera nemba kubamu akapera awo oli nagamba nze muwadde ettaka oli neyeeyama nze muwadde kino bakuwa mmeka ku mmeka bampa kikumi ku kikumi kati oli neiba wa kenzo ndi neiba wa kenzo kuba ne kwenze naye ate yagula ye ate kenzo ye mugagga munaye yagula yiiko bangambe yiiko 25 agenda kuzimbayo kifo kyakukyakaliramu bannange olwo munsonyi w'olugambo kati era munange kiikyo kyatokusonyi w'olugambo munsonyi w'olugambo musajja osanga ebintu byabaletaga tegeere
Nyinga chicho ya sasu debuli kakashi milioni ya satu wa satu. Yoyo Edi Kenzo. Kari, yeye mbeira eri wo. Msajia wafu ya kwa dala kawugu kawira. Yee, kawugu kawira dala. So mweba nyo wadala kupata mtu kubedera. Keep subscribing. Mweba nyo, nzika kwa mdi ansa takumina pira wa kumiri. Uganda, you get it!